Buterevu nkwaniriza nnyo ku STV Face to Face olunaku olwaliro olunaku lwa kusatu ennaku z'omwezi ziri 7 omwezi ogw'ekumi omwaka 2022 South West tuba tuyingiddewo ne programu yaffe eddako ng'ovudde ku First Show omwembeera wamu ne munnange Latifa Hamid akatwegatiddwako Elijah Tulyagumalawe nga kubikwata mu byenfuna wamu ne Adams Mayambala wabeerawo ng'atuwa ku mawulire agava ebunaayira. Then awo bwe tuvaawo mu First Show ku ssaawa 3 tuddawo ne program eno gye bayita Face to Face. Namanya nze Simon Chris Makanga era ng'olunaku olwaliro tugenda kwogera ku nsonga nnyingi nnyo ezigenda mu maaso mu ggwanga. Wiiki eno gye tulimu eri so busy olw'ensonga nti tuli mu wiiki ya girl child oba omwana omuwala era ng'olunaku lugenda kuba nga lucelebratingira ku lunaku olwa Sunday. Wiiki emu tuli mu wiiki ey'ameefuga ku Lwokutaano luno zigenda kuba ennaku z'omwezi 9 omwezi ogw'ekumi olunaku Union Jack lwe yagibwayo waggulu then Ugandan flag nebanga ate eyambusibwa waggulu. So lunaku olwo tujja kuba tuweza emyaka 59 nga Uganda yefuga. Wiiki emu ku Lwokuna nga 8 ennaku z'omwezi nga 8 omwezi guno tujja kuba tukuza independence oba ameefuga ga Buganda. Buganda yasooka okufuna independence nga 8 then olunaku olwaddako Uganda kutwaliza wamu nebanga efunye obwetwaze. Olunaku olwaliro nozaawo obadde ogoberera ebigenda mu maaso ku misikutu gyaffe egya social media. Tubaddeko n'ekifaananyi kibadde kitunde nnyo ekya omwami Basajja Mivule Bwaddene Nsolo Nkambwe. Ndi naye buterevu wano ku Face to Face tugenda kuba tuwayamu atuwa endowooza ye nga ye bwalaba ensonga bwe zigenda mu maaso mu ggwanga naddala mu by'obufuzi, ebyenfuna, eby'amasomero, eby'amalwaliro byonna tugenda kuba nga tubyogerako wano ku Face to Face. Omukulu Basajja Mivule Bwaddene Nsolo Nkambwe sanso kulaba banga ddene nga nze nkugoberera and mu luzungu njagala ngambe it's a big pleasure oba mukisa gw'amaanyi ennyo okulaba nga nkukyazizzaako era n'okulaba nga tukukyazizza nga station yonna. Bigenda bitya? Ffe tuli bulungi era nkulaba oli bulungi. Obulamu twabutegekera poko tumukuba tukola difference gye tulina ffe nammwe abavubuka baleekaana nnyo nga tebakola naye ffe twebaza Katonda nti twapulaninga bulungi tuleekaana bwe tukola era kati ebimu ku byensomesa abantu kati byenjagala abantu bayige nti oleekaana nga bw'okola bw'obeera ne high expectations mu ggwanga mu gavumenti yo obeera disappointed nti buli kimu jakisuubira mu gavumenti ngera bangi bajja kubeera disappointed abasuubira nti Besigye ajja kubatuusa mu ggulu bwe biwayina ajja batuusa mu ggulu. Tujja tuuka waawo otubuulire badala n'atutuusa oba nedda. Anja tutandika empolampola olunaku olwaleero. Oli munnamawulire era nga nze personally nkumanyi nga investigative journalist. Indeed. Musajja abadde anoonyereza ku bintu bingi ebigenda mu ggwanga mu security, governance of this country. Soko otubuulire tunyumizeeko olugero lw'amawulire olugero lwatandika lutya okutuuka kati woli just katono nnyo. Mawulire nagatandikira mu Germany. Okay. Naye n'ebirala bye nali nkola naye nga bwe mba mbikola njogera nnyo byenzize ndaba mu wiiki gye mpise kati munnamawulire omu nandabamu ekyo actually nanteeka ku radio naye nga sirina bukugu naye nantrainingira ku radio kwennyini. Kakati nali ngenze mu Germany nga nvudde mu America nga nina okuddayo mu Germany naliyo emyezi nga 3. Kakati bwe nzire mu America ekintu ekyo ekyokubeerako ku radio kubanga oli yanteekako nembaako nga alina byambuuza nga musanyusa nanteeka mu programu ye naye nga nze njogera mu Luzungu. Kakati nga bwe njogera nzivuunula ate naye nambuuza mu Luzungu navuunulira bali nga tubeeramu ne kasitinti kadakiika oba 9-10. Bwe naddayo mu America ekirowoozo ekyo nekisituka mu nze ekya amawulire. Mu America nali Christian performing artist. Kwe kutambula nnyo ensi amawanga mangi nga turaising charity sente ez'abanaku. Twali ba Christian performing artists bangi
abakuba gita miming abakuba engoma comedians actors singers nga twegatta niturazinga sente z'abanako kakati nekitandikiraawo ne mu America ate mu America nekitwala ku level ndala nekitwala ku TV nembako TV nga 3 za Christian stations 2 ne secular mu America nga ni mu America kati nekitwala ku level ndala nentandika Nashville Tennessee mu studio bagitanga Hummingbird musajja bamitanga fans wasinyiniyo na training abiri n'okusoba abiri n'okusoba myaka mabega mingi so nentandika television mpola kakati nendyoka nkoleyo bukosi wamawulire nga nzize wano eri already practically nga mbikoze nengendako ne ku radio Chicago eyabalokole okutegeera kakati nembikola bwenzijjawo nenjoka nkoleyo bukosi kakati omwami oli owe Nashville Farnsworth nanyamba nenkola correspondence mu investigative kati nga yantekamu sente nyingi nembikolera wano okutegeera investigative journalism wana Uganda abasinga abangi ngaffe bannamawulire tetumwetanidde nnyo olw'ensonga ali expensive ngubadde okikwasaganya otya ali expensive okukikwasaganya first of all okumukola practice ali risky and very expensive. You are right. Kakati oteekwa okubanga tebakulimbanga buli kintu kibairako talanta yakyo gift katonda ja wali abasami b'omupiira abasinga ne Messi nga batya endobo kati wabeerayo talanta katonda gyazaalibwa gibakuzaala nayo katonda gyeyakuwa nti basajja mivule tatya biduduma oba afa n'akola ki n'afa tosobola kukola investigative journalism ng'otya ebiduduma abajaasi weebale nnyo kiba inborn tebakulimbanga si kya buli omu waliyo ebintu nga biri inborn okutegeera kankwe ekikulabirako omuntu atemaatema abantu n'akikola emyaka 15 Setaani aba amuyingira Bible kita possessed namupossessinga yamudrivinga taba takyaliye kati kiri ekintu kye tuzaalibwa nakyo kiri inborn nti totya kutomera Museveni abajaasi be abapoliisi kibera kati buno gana amagezi nebolinya kubigere byabe tobatya gama amagezi gofunye bwe gakwatagana n'omutima guli omugumu katonda gwe yakuwa bye bibale bye bivaamu mukunoonyerezaako nga gwe investigative journalist biki bwali osinga okunoonyerezaako it's a wide scope kubanga just tumenyeremu katono nayagala nnyo nanoonyereza nnyo ku nfuga etali nnungi buli kintu kyonna ekiraba ekyalimu enfuga embi ekitalaga demokrasiya naddala wane waffe Uganda ekityoboola eddembe ly'abantu omanyi okutyoboola eddembe ly'abantu kiri wansi wa mbulere ya demokrasiya mu demokrasiya tembeeramu kutyoboola okutegeera kakati nanoonyereza nnyo ku nfuga eya demokrasiya kwe kulaba nti nayingiranga nnyo mu poliisi eyisa etya abantu abalamuzi basala batya emisango amakomera abantu babasiba batya basula batya obuli bw'enguzi amalwaliro okutegeera mu demokrasiya ow'ekimemette lwaki amalwaliro gayingiramu oteekwa okubanga bwebabeera nga bakujjanjaba India ne Makanga ateekwa okufuna the same benefits naye najjanjabwa bulungi kyovalaba nti nadweringanga nnyo nalina programu ze ez'amalwaliro nga nyegenda mu malwaliro buziba okutegeera nenoonyereza bano sente meka ze bakozesa okugenda okwejjanjabisa ebweru omwaka nenoonyereza aba prime minister bakozesanga sente meka nanoonyerezaako ku Kaihura ng'alwadde yakozesa meka prime minister omugenzi Nsibambi yakozesa meka results wafuna waziteekangawa nga nziteeka ku mpewo. How much impact did they cause? Bintu bingi ebyakolebwanga bingi binayogerangako kanku ekikulabirako waliwo amalwaliro agaali tegalina
x-rays ne baziteekamu. Waliwo eddwaliro lyalina emirambo nga bagiteeka ku lubalaza. Medical superintendent n'agamba nti thank you weebale bwe nakikuba nga fridge zaafa dda ku ssaawa 9 finance ne releasinga sente fridge ne baziddaabirize. Wayingirangayo otya? Kakati ekyo tosobola kyogerera ku mpewo. Abaana bali abalala bali mu field bagenda kutegeera nti bayita wano ne batutegeera tosobola kyogera ku ebanda cover. Kati oyingirira mu barracks ng'oziyingiramu kale kanoko kangu nnyo kankogere nti lumu nayambala ekiteeteeyi nenteekamu muno amabeere mu kifuba nakirabe ekyo nkijjukira neŋŋenda mu ddwaliro e Mulago abakazi we bazaalira mu ward 5 kati oli ajja n'ambuulira nenoonya engeri gye naayingirayo nga simanyi nga kufuuka mukazi kati saawa zaali nga 9 ogw'ekiro nasiba kitambala ku mutwe kati neŋŋenda nange nengalamira awo nendaba abakazi bwe balaajana naye nga wano rikoda yange amulowoozi gakola ki egakwata dokita engeri gye beeyisaamu bwe bayita ku balwadde ono amubuuka ono akaaba baba boggolera okutegera kati oteekwa tuyita mu oyita mu bingi okutegera kakati bwe nabifuna byonna nenga nti I think ndoza what I've captured is enough kaŋŋende yayingira ng'omulwadde so kakati oteekwa kubanga ng'oggyeko biri by'osoma talanta muli ebaamu okutegeera n'obuvumu tolowooza nti Messi byakola ku kisaawe wali nti byonna kochi yabimuwa it's a talent mu magulu ge okutegeera kakati oteekwa kubanga oli muvumu tebakulimba nga tosobola kukola investigative journalism ng'otya okufa tosobola kuli kufa senga bankwata awo bandinsibye okutegeera bwe bakwatira mu barracks bakutira nobody knows okutegeera nayitako mu katuli kamu nga n'ebyo bingi bireke. Anyways, the primary reason as to why we hosted you today is to tap into your expertise as a journalist, as a Ugandan. Nekyera nga muna Uganda yasazeewo okulaba ekitangaala n'ova eno gye wabadde oyogera n'odda eri side tujja kutuukayo katono mu maaso awo. Ne tutandika empolampola wiiki eno ebadde ekyali wiiki y'abasomesa era ng'olunaku lw'abasomesa lwali lwakubeera nga 5 omwezi guno naye olunaku olw'eggulo omukulembeze gw'eggwanga yavuddeyo n'ayogerako eri ensi yattu Uganda in regards to that day. What was the highest peak ku bigambo bya President Museveni byayogedde ku lunaku lw'abasomesa eggulo? Nze ndowooza nti President si alina okutaasa abasomesa mu byeyogedde temuliimu kiyinza kutaasa abasomesa. Ekitaasa abasomesa tulina problemu endala yonnene eyo nnene nayo nnene okulowooza nti buli kintu President yajja okimala. Ekitaasa abasomesa kirina kuva mu Parliament. Parliament eyo bwerisimba Nakakongo negamba nti eyambe abasomesa. Parliament yaffe yasalawo busazi okunafuwa obuyinza bwayo nebulekera President. Parliament yaffe eyo eriwo okucekinga President. Okutegeera balina okulaba number one nti nga bo ababaka ba Parliament bwe bagamba nti enguudo mbi batwongere ssente tugule emmotoka ez'ebbeeyi bwe balina okukola esu y'abasomesa n'abasawo nga tebalina. That's how I reason. Ekintu kino tekiri wa President. No, that's a wastage of time. President waba bw'atisalawo mu Parliament. Lwaki nze ngamba President kimukakatako recently yavaayo n'agamba nti bwe yagenda ku nyanja Lake Nalubaale okugyawo ekiddo yavaayo yakola statement n'agamba kyekiseera kati abasayansa abali mu bintu bya science okuba recognized babongeze n'omusaala bafune okusasulwa okulungi. Naye tukiraba lwatu nti yayongeza omusaala gwa Chief Justice. Aina power ezisobola okukola ki okwongeza omusaala gw'aba Chief Justice. Parliament erina okiyisa. Lwaki tateesa n'agamba nti omusaala gw'aba engineer abasawo baani abasomesa baani gwongezebwe? Lwaki tasalawo nga Parliament bakiyita ku checkinga excesses za executive. Bw'abanga asalawo bw'ati why don't they check him
ne bamugamba nti bano nga bwe wabagize bwoti na bano bagire bwoti. Parliament erina obuyinza obukwata omukono gwa president ne bamugamba nti tujja kukkiriza ssente ezo kuziyisa mu budget okutuusa nga n'abasomesa obuyinza babulina. Parliament erina obuyinza obuyimiriza ssente ezigenda ogenda ku luguudo lwa kilomita 223 Democratic Congo. Mwawule kugira nga president agenda kusala watulage nti enfuga yesi ya demokrasia. Enfuga bwebanga ya demokrasia nga this is not a military junta nga Dr. Besigye bwagiyita ateekwa okuwuliriza parliament. Ate gogiyita oti? Nze ngimanyi government yaffe y'abantu. Gwatutolaba abantu bonna bwe mugenda mu parliament kati mwagala kwesimbawo bannamawulire abayimbi bakazanyikirizi ewa government y'abantu. Ne Kaduli wali ogiyita oti? Eri badde y'abantu. Kati yakyuka yafuuka y'abantu. Eri badde y'abantu. Toyinza kugamba nti mutukolere enguudo ng'ogamba nsolo. Please, bwe mbadde mbagamba nti mukole enguudo mukole amulwali ate mbadde ngamba nsolo ebo badde bantu. Ate tekitegeeza nti olw'okugamba ndi mu opposition nti buli kya opposition nkikiririzaamu nina bye sibakkiririzaamu bo. Kubanga kati bo bangi mu opposition tebakkiriza nti waliwo enguudo ezikoleddwa, waliwo amalwaliro gakoleddwa, waliwo embeera ey'obutebenkevu. Bagala bobera mu opposition wakanye bokanyize kuva ddanga nabigaana ebyo. Ekirungi njogera nti kirungi Museveni bwakola ekibi ne muvumirira. Ku nsonga ya opposition tujja tukebasajja abasomesa tulali ku nsonga y'abasomesa. Parliament abantu mubasomesa ebintu ebituufu. Mubajajinge abakulembeze nga bakoze ebikyamu. This is what you should teach the people, the public out there. Parliament erina obuyinza okugaana okuyisa ssente mwami Museveni z'abawadde obuyinza bulina. Ku luno president yavaayo n'ateekawo sako y'aba private teachers. Yaggulawo ye mwennyini n'aggulawo ne biliyoni 2 n'alagira ne minister wa finance Matia Kasaija honorable n'amugamba mu sako eyo ateekemu biliyoni 22. We twogerera 14 billion is missing era bakyogeddeko n'eggulo. President, how far can he go in regards to that? Kakati nze senga mbadde nga gwe president nga njogera naawe bino binandi kugambye wateekwa okubeerawo abantu abafa abakubwa amasasi ne bafa. That nonsense will stop. Ekiremesezaawo wano enguze ebbanga lyonna ekibiremesezaawo kwe kubulawo enkola eraga abalala nti bwogeza n'okwata mu nva bwoti consequences ziri horrible. Kati okubulawo ekikanga abantu bajja ate bakyabbira ddala nyingi nnyo. Mwami Museveni okugaana okubaako abantu batta mu baminisita nattayo nga 2 ba PS nakubamu amasasi nga 3 otegera tekigenda kukoma. Akakiiko ke yateekawo aka State House Anti-Corruption Unit kote kalina mulimu gwe kakoze kuba yakateekawo kamuyambeko mu kifo ekyokutta nga bw'ogamba yassaawo akakiiko. Kaakati obukiiko abantu tebabutya. Kubanga this is what they do. Katwanalyzing lwaki tebabutya. Omuntu abbye obuwumbi 10 nga ababbeezeza sako. Omulamuzi yeetaaga ssente mmeka kwezo obuwumbi 10 okusala omusango n'abejjeereza yeetaaga ssente mmeka? Tegeze munamuli myaka 8. Kitegeze bameka boolabye nga babanoonyerezaako babasibye ssente ne zikomawo bameka zikomyewo. Ebyo vulugu mwerere wateekwa okubeerawo ekibonerezo nga kyamaanyi nnyo okutegera ng'amawanga kanko ekikulabirako nga bw'olaba Korea oba South Korea oba North nga bw'olaba China beera corrupt lyenguzi kufa okutegera kati eyo tezanyirwako. Uganda eno economy okukula wateekwa okubeerawo ebibonerezo eby'amaanyi ne abantu bakooye okuwulira batutte butano ez'enguudo 4 gaaliiriddwa ez'abasomesa ez'abajjaasi okutegera kati abantu tebalina ntiisa. Wateekwa okubeerawo entiisa mu society nti wookwatira ku ssente y'omuwi w'omusolo ekyetagisa mu Uganda kufa. Wateekwa kubeerawo abakubwa amasasi bajja kuba abantu 6 bokka eggwanga lijja kutereera. Kyetwetaaga era nze neggwanga ne mulimpaamu emyezi 6 mba nkimaze okituukiriza. Anti wabivaako omala n'osala eddiiro wali ku mulamwa ng'era bakuyita Mr. President kati wasala eddiiro. Anyway eyo zonna kankusomese gwe nga munamawulire wali by'otomanyi mu nsi zonna
waberawo emikago ne ba rebels ne bava mu nsiko ne begatta ku government ne batwala eggwanga mu maaso agamba wanga nimanyi mangi mbadde nkusuubira okubanga ekyo kimanyi osobola okubeera mu rebellion osobola okubeera mu opposition n'ogamba nti naye tunaamala mu opposition bbanga ki bwe neegatta n'ono tulina bye tusobola okutuukiriza okutegera tekitegeeza nti ofuuse nga ye but musobola okukwatagana ne mukola gavumenti y'ekintabuli agamba wanga mangi gakikoze. Wow, tujja tuuka mu maaso awo ku nsala yo engeri Sudan Salva Kiir ne Macha wabirabi tujja tuuka mu maaso awo naye twagala gwe yakatwegatako neyongera okwaniriza ku STV face to face ninga tutunulira ensonga bwe zigenda maaso mu ggwanga n'okusala kwa ddiiro omukulu basajja mivule bwadde n'ensolo nkambwe decision gye yakola okuva mu opposition okudda ku side eri tujja tuukawo mu maaso awo so olina okuba nga weekuumidde ku STV naddala mu abali ku Facebook we twogera olunaku olwaleero COVID-19 cases ziweze 9 ate nga tusuubira nti zikyagendera ddala mu maaso abantu 84 be bakafa era nga olunaku olw'eggulo bafunye cases 117 basajja mivule nga gwe awangalidde mu nsi eno olowooza ekitongole ky'ebyobulamu minisitule y'ebyobulamu erina capacity nga bwe tuwogera ssaawa zino okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 naddala nga abaana badda ku masomero nga 15 twetegekera akalulu ka 2021 amidst the COVID-19 pandemic. What is your say on that? Ekyo kikyamu okulowooza nti ministry ey'ebyobulamu terina buyinza buyimirira ku nguudo kugamba abantu abatambula nti muddeeyo eka. Minisitule y'obulamu tekirina. It has to be the cabinet, the government of Uganda cabinet nekisalibwawo mu cabinet okutegeera cabinet eyinza okisalawo obanga bawabuddwa ba parliament nekidebatingako abantu bafa tusaba gavumenti kino ekitegeera ne balyoka batika ebbaluwa leader of government business n'akitwala mu cabinet nti parliament eteesa bweti nti namugiwa omuntu akunkumuka abantu baleme kubeera nga batambula nga tebalina road blocks ziteekebwewo gavumenti erina ideas ebirowoozo ministry byereeta implementa abeera gavumenti okitegeera newankubadde nga ministry y'ebyobulamu nayo part of the government naye gavumenti erina emikono mingi omukono ogulina okutuukiriza ekyo erina kubeera gavumenti nga eyita mu bitongole nga police amagye local councils nga bwolaba district okutegeera amagombolola nekiviira ddala ku byalo tofuluma mu nnyumba nga tokataddeeko ne mu kkubo nga bakukwata ne bakuvunaana ojja kulaba nga bikka wansi. Kinaasoboka okukolebwa ne Uganda nga n'abatugamba bikola nabo babi tebazambala. Kiba kikolebwa abaana baffe Dubai bangamba ne bakwata ng'otambula ku luguudo nga tokalina South Africa kisoboka lwaki wano bunoza tebisoboka implementation kyokka awala anti n'abatugamba bikola bo bennyini tebabikola anti kati awo nga bavoola amateeka gwennyini ge bakola. Recently bafulumya 49 billion shillings okola masks okay bwe zaafuluma tulaba cabinet nawe ebeetudde ne president Museveni bw'aba ayogerako eri eggwanga ne ba government officials be bennyini walabyeko n'omu ayambadde masiki ya government ali kakati olw'okuba tebabikola ffe ba analysts tekijja kutugaana ku analyzinga otegera ffe tujja kunyonyola ensonga zaffe abakwata gwe individually gwe bw'okikwata otegera ng'okikola ojja kuwona okufa otegera tetujja gamba nti olw'okuba bali tebakikola nange zetukalaba akange Nyoza TVC ziraba nti bali tebagulina government of Uganda kaluwa tekuli kigambo tekuli kigambo kati nze sirinda olwokuba balimba laba tebakikola nti nange sijja kikola anzi n'okutasobola mu bwange kati ffe tujja kunyonyola abantu nti kino kye muteekeddwa okukola omuntu yenna out there atulaba oteekeddwa okuteekako masiki obulwadde gye buli problemu eriwo kinakugambye nti nze mu opposition era mbadde by the way gwonsibako ebibiina byammwe ebyo bagamba abantu ebibiina bye walimu sibangako mu kibiina kale opposition gye walimu nkyagirimu kati sikugambye nti mwami Museveni byakola tajja kumalawo nguzayi na kuta abantu nandibadde owa NRM abawolereza bolereza mwami Museveni
awo kitegeeza nti muwadde 0 waliwo okwogera amazima naye ng'era mwoli osobola bw'obeera mu nnyumba taatawo ng'akuba maama wo otegera teweetaagisa kuvaamu okumukolekitinga dad okuba maama si kirungi totaka kumala kuva mu nnyumba osobola okubeera mu nnyumba naye nga oli positive n'omugamba taata okunywanga omwenge omungi bwe gutyo n'olukoma waka n'okuba maama n'otubuza otulo its not right otumalako eddembe lyaffe tomala kuvuduka mu nnyumba n'ovaamu osobola okubeeramu naye nga oli positive ng'olina positive mind kyenkola so kakati twetaaga abantu abatalimba abantu nga bannabyabufuzi I don't belong I subscribe to any political party kubanga ebibiina bikufunza obwongo n'oyogera ebyokisiru bye baagala obulwadde weebuli ndabira ddala abamu ku bakulembeze mu bibiina nga bagamba abantu mbu obulwadde projekiti ya M7 tebuliyo bannange luyale obulwadde gyebuli obulwadde gyebuli muteekeko masiki mwewe distancing nga muli mu supermarket musasula mu banka oli tugenda ku mobile money oli najena kukuletera bwati nokanga katonda watu nga tataddeko na mask obulwadde abantu bakwatibwa so message mujibulira abantu nti muve ku bannabyabufuzi otegera obulwadde gyebuli bujja kubakwata naye kyetaagisa okukola kisobokera ddala namba zezokkendeera SOP zibateekawo ezateekebwawo ekitongole ekyebyobulamu zikyakola oba zinafuye omuli okunaaba engalo omuli okwambala masiki social distance kirungi ffe waliwo akabanga watetwambadde masiki naye bikyakola naddala nga tutuzayo abaana baffe ku masomero nga 15 bateekawo obukwakkulizo nti amasomero ga private galina osa okubeera nga gali registered oba verified ne bateekawo n'obukwakkulizo obulala nti government egenda kuwa abaana abaddayo 2 million students abaddayo egenda bawa mask 2 ne bakati basaba 5.7 billion Ugandan tax payers money okulaba nga baproducinga masks ezo ez'abaana miliyoni 2 bannayuganda batunulira ebintu ebigenda mu maaso okulaba olowooza babikola in favor of Ugandans oba babikola in their own favor ebyafaayo Mwai Museveni bigenda mulamula bubi ate Mr. Museveni agiramu wawan abiyogerako ndaba gyolaga nti bagenda kuzibba era n'endala bazibbi bangi Mwai Museveni okugaana okubaako abantu batta kyova olaba ng'oyogera bwotyo kakati 5 billion taxi payers manne ebiki nga nenyiike njikulaba mu maaso okugaana okubaako abantu batta bajja kuzanyira nnyo mu ssente z'eggwanga twafuna ekyekango wano obugundi buno bwe bakozesa okukebera okutegera ne batugamba nti kali ku $6 ekigera ng'ate ku muliraano kali ku $3 Kenya bakagula $3 wantu kagula mmeka 6 $24.4 kati wateekwa okubeerawo Mwami Museveni step gyagenda kuwabeerawo abantu abattibwa agenda kumaliriza obuweereza bwe ng'omukulembeze w'eggwanga ng'abantu bamwogerako nga pulezidenti yalemwa okulwanyisa enguzi mbadde saagala agende n'ekyo abantu ezo ssente bazanyiramu nzanyire tebakulimba wawe tugenda anti kyekiri kyekugambye Parliament kyekimu ku bitongole ebisinga obufu wano mu ggwanga Parliament tesobola kuleeta kiteeso kigamba nti omuntu yenna akwatibwa nga bbye ssente ez'omuwi omusolo nga bw'olajja gyewagambye echekinga President Museveni yenfu ate oba ekigambo kifu oba kalekaleko oba kirilayita kugamba Parliament nfu nnyo temuli kubanga nabo beemanyi temuli asobola kuleeta kiteeso ekyo nti abantu bano battibwe njagala nkubulire nti ezo ssente ezizanyirwamu ze ziviirako abannayuganda bangi by the way nina statistics bannayuganda abafanga entuuko zaabwe tezinatuuka nga bafa endwadde zirina okuwonyezebwa ssente ezo nga tetusobola bagulira ddagala lya kansa tetusobola bagulira ddagala lya sukaali tetuyinza bagulira ddagala lya pressure ezo ssente zibbibwa bwe zityo
kati bano buli sente ezo zibazanyiramu mu bajjanjaba covid ne balya wateekwa okubeerawo abattibwa abantu nga 3-4 eggwanga ne lizuukuka nti mu Uganda sente z'omuwi w'omusolo tezizanyirwako ojja kulaba abantu nga bawangula emyaka 12 abantu bano bafa lw'abantu abatono ennyo nga Museveni aganye okuteekawo etteeka eribatta ne bazanyira mu sente z'omuwi w'omusolo n'ogenda mu ddwaliro omusajja omu mwana omu muyimbi akansandikire ku munamawulire twafiira munamawulire emyaka 2 egiyise yabulwa emitwalo 2 egya Kowatemu mukazi we n'atugamba nti musujja gwamulumye nga talina sente za Kowatemu. Think about that. Amalwaliro singa eddagala lyalimu sente bano bazibbira eno tuteekwa kubanga paalamenti ekiyisa naye bakitya bakimanyi nti nabo bali mu ddiiru zaabwe ajja kukola ddiiru ate ne bamuwanike kalaba paalamenti bakolayo ddiiru aya tulina baddiiru abasinga abo kolayo puroguramu emu ompite nga tugenda kwira ku ddiiru za paalamenti ompite ddiiru ebbiri zennyini nga nze kennyini nazirimu nga naawe oli mu ddiiru bwino ne tumutwalira sipiika wali ofunamu bwali mu investigator oteeka okuba walya olwa tetwabiraba ate nembala ope wa minisita ewa sipiika kugwange bwe mala okuzuula nga ntwalira police bwe mala okuzuula nga ntwalira security organization bwe mala nga ntwalira parliament ogunzi gwange bwe balemererwa nga nzuula nga segera kati waliwo bye nakola ku ntobazi n'emitwalira abewakiso ogwange nze gwego nakola ku ntobazi bani abazirimu bazijja batya bino no biri recent weeks nga emyezi nga 2 mabega tunasala ddiiro anyways abaana baddayo ku ssomero nga 15 okusala eddiiro obuyingidde NRM nze sirwa NRM tujja tuukawaawo abaana baddayo ku ssomero nga 15 omwezi guno ekirwadde kya covid-19 kyekyaliwo mukulu Basajja Mivule oli muzadde oteeka kuba olina abaana nsuubira oba tolina oteeka kuba omu kuba ab'enganda bo b'enganda zo abazaayo abaana ku masomero okiwagira abaana baddeyo ku masomero gw'omugambye bakola avenues okuliiramu ssente kati kituufu abaana baddeyo ku masomero oba basigale 5 bwe watabaawo nteekateeka nnungi tewali kibazaayo bajja kufa era mpagira ekyo kyasaliddwawo basooke na bano aba candidates kubanga namba ziba ntono ate essomero liba ne classrooms nnyingi okiraba kati basobola okwespacinga okwidistancinga so nze ekyo nakiwagidde naye era observation eza SOPs bateekwa okubanga okulondoola kw'amaanyi nnyo ensobi yakoleddwamu babuliddwa ssente okukebera abaana bano abaddayo nga bwe baali basuubizza kubanga muyinza okubeeramu alina baali basuubizza bonna abagenda okuddayo nti bagenda kukeberebwa nga bebeesasulira otegera anti tewali ssente obanga gavumenti tokisobola omuzadde anakisobola ati ensi tugitaalawa kati kankubulire nti waliwo ebiteekebwamu ssente ebitali bikulu okwenkana obulamu bw'abantu bano nga kankubeyo nga 3 bumasiki buno bulaba omanyi ssente zebabbidde muno 49 billion zibasaba weetaaga bwetaazi omwana okufuna akawero bwe kati nga kalina emyaliro 4 n'agira bw'ati abawunye laba billioni zibabbira mu buno kati gwali kale I can assert on this TV nti tetwetaaga kuteeka to sink those billions mu buntu buno otegera nga halfway bagenda kuzibba otegera aguze ejjoola n'okugabira ebyalo n'obaga nti musaleesale asinga twandisavings a lot of billions so bano abaana waliwo ebikwata ku bulamu directly tebikolebwa wabula ebiri light nga birimu engeri y'okuzibba otegera ebiri genuine bitwala sente nyingi tebabyagala ebiri fake bye baagala okukola kubanga byo sente zakuliibwa buliibwa okiraba omuntu yennaye akati kankubulire kino abantu abanaku ani abawa pads
abawala befaako kino mugule endibota chairman ku kyalo amanyi abanaku amaka g'abanaku tudire endibota nga basala ate babikolera na wano naiti lwekola biki ebyendibota ebya bbulu ezabbula mu bakola uniform zaabwe omuntu mbira ne ku TV nga babukola okimanyi nalabye omusajja nga socks zino nagamba you don't die, you need to die because you don't have a mask. Use your socks. Ne bakozesa socks eyo ne bagira nagira ati nakigwa so kyanaku nti tebabakebedde so babanga tebabakebedde then bayambe abasomesa okulaba nga abaana abava ku districts abalambula amasomero babere nga balambula amasomero okulaba nga bobuzavinze obukwakuliza obutekebwawo otherwise ekyabaana bonna okuddayo kyo si kiwagirira ddala ekyabaana bonna kikyamu mu budde bwe basooke baziye ba candidates kubanga ebibiina bigazi bingi ebira byereere basobola okulabirirwa. Wow, tukimaze ekya COVID-19 government hane tukireke mu kwogera kugenze n'ogamba nti you are not subscribed or you have not subscribed to any political party. Mu NUP waliyo noonyayo ki? NUP waliwo ebintu bibiri. Ekisooka bwe mubeera nga muli mu bibiina ebyenjawulo mujeewo endowooza eyo nti bannaffe era aba NUP bagirina omuntu yenna atali waabwe ne bakwatako okutegera ekyo kikyamu. Nali ndaba Jeno Mugisha Muntu ng'alonkinga ekibiina kye aba NRM nabalabawo, aba FDC ba sympathizers nabalabawo, 2 members aba UPC nabalabawo. Lwaki NUP bwebera ngenda byekola nze sitekwa gendayo waliyo wamala ebbanga ki sawa eji waliyo genze kubega mukwano gwange twalina gye tulaga najjukira ku macyango obudde buwedde twalina gye tulaga ku olwo essaawa 3 nga twaguliyinza okugenda byaffe bintu birala kati nangamba nti amusore jangu nsange ekamwokya nengenda ekamwokya nanyingiza munda nyangu obuze ku pulezidenti waffe mukwano gwo Bobi Wine wuno wano muli kamwokya nenyingira mu office ye anyingiza Bobi Wine nangwa mu kifuba ne tubuuzaganya okutegera bwe tumala okubuuzaganya onne mugamba nti ngenda nanga nti nedda kijja kulabika bubi Bobi Wine wunaze okutegera era ye yantwala nze omugenya atali muyite nantuuza wali mu maaso kubanga ono mukulu mu kibiina nantuuza mu maaso ani mukwano gwange kaakati omukulu Kidandala ampita okunyanjula era kino Kidandala bwakyeganda kasita musiraamu ala ali kimubuliza mu ggulu ne mugamba tonyanjula nze siri omu kwabo abazze okukyuka era Kidandala wekitiibwa n'akiwulira bulungi n'agaana okunyanjula naye ate Nubian Lee namentioninga nti nange wendi nenyimuka naye yasooka omukulu Kidandala nakimugamba sizze kukyuka don't era Kidandala nampa respect nakihonoringa he honored my word I thank him kati Nubian Lee oba out of excitement na mentioninga chenali sagala kakati kati se omuntu bakwogeddeko definitely you have to stand up okutegera and appreciate oli omwanjuzi okutegera respect gyakuwadde nti nawe wooli I stood up era nze navaawo nga emikolo gyabwe gikyagenda